survive. Exactly 5 years since the Honorable Zake survived. Exactly 5 years since Comrade Asega was brutalized, Asera was brutalized. But today we return to Arua to once again reignite our people, awaken them, and spread the message of change. And we're looking forward to speaking to the people of Arua. Thank you very much, and I'll take some questions from you. Yes, Chiria. Yes. Yes. Thank you. Yes, initially we had planned to cover, in some places we had planned to cover 2 regions in one day, but it obviously turned out too massive, much more massive than we anticipated, and we could not cover more than 1 region in a day. So we requested our colleagues to reschedule, and we shall give Arua, Gulu and Soroti its independent days in our next phase of this tour. What next after this? What next for the people of Uganda? This we have been doing since we started this struggle. This we are going to continue doing until we can have the people of Uganda transform our words into action to free themselves from tyranny. Some of your vehicles are still held in Arua. Are you going to use this opportunity to demand for them? Now, demanding for my personal properties would be reducing this struggle to my individual self. Yes, my cars are illegally held onto in Arua, 5 years today and 1 month. The court ordered for my vehicles to be released, but as you know, the courts are impotent in this country. So what we demand for is bigger than my cars. We demand for freedom so that every other Ugandan beyond me can have what rightfully belongs to them. Yes. Kubanga kyakuba mu mwaka ogamba nti muli bateesa twali kuteesa n'ebisebe engeri wabanga engeri okutwala eggwanga mu maaso ekintu ekyo kubanga kyakuba mu twagala okwongera okutagala. Yes, tuli beetegefu okwogera ne Museveni, naye ng'ensonga gye twogerako emu yakuva mu buyinza. Tetwagala kavuyo, tetwagala kulwanagana naye. So bw'aba mweteefu okuwuliriza eddoboozi ly'Abannayuganda ave mu bukulembeze mu ddembe, Uganda egende mu maaso, tetukirinaako buzibu. Tugezaako kakasa abantu tetumuyinaako mpalana eri pasono, naye mpalana tugirina ku kutunyigiriza. Therefore twakowa okufugibwa emmundu bw'aba ali wiringi ng'era badikiteeta abalala bonna. Moi yavaako bulungi ne batamusiba bwe yakkiriza. Museveni bw'avaako bulungi tuli beetegefu n'omusonyiwa ebikolobero bingi byakoze abantu, naye bw'anaawalaza empaka tujja mwetwalira ate amanye ebiddirira. Yes. Dennis Kago, NTV. Do you think Museveni and his people will allow you to tour all over the country to transform the message to the people? First and foremost, it is not Museveni that allowed us. It is the pressure that came from both international and local efforts that we are here. We don't owe our freedom to Museveni because we don't get it from him. According to the law, our liberties are given to us by the law, not by any sitting leader in power. So it is not upon Museveni to allow us. We know that they have been trying to cook ways to stop us. They are hiding behind bombs, behind terrorism. We know that they are scared of this message. We shall continue spreading this message with or without Museveni's happiness. Yes, Matimba. Mr. President, twali tusaba kutuwa ku Luganda ku lugendo lwogendako olwaluwa, era mu buufu bwe bumu twagala okumanya
babawandiikira ebbaluwa nga ab'ekibiina kya NUP nga baagala obasitopinga ku mbeera eriwo nga babagambye nti waliwo abatujju abaagala okubaataakinga. Singa onooba ogenze mu kutambulako n'ofuna okutaataganyizibwa okusinziira ku eyo ebbaluwa gye babaweereza, muteekateeka kuzzaako ki? Nakyogeddeko wano mu Luganda nti tukomyewo mu Arua olwaleero giweze emyaka 5 n'omwezi gumu okubukyanga tusimatuka okutemulwa naye nga batemula bannaffe abamu, naye era tukomyewo mu Arua okwongera okubunya enjiri yaffe ey'enkyukakyuka. Yes, Mwai Museveni atya nnyo obubaka bwe tuleetera abantu. Ensonga lwaki baadde bagezaako okwekweka mu bintu eby'enjawulo nga kwotadde ne zibbomu okutulemesa okutambula. Naye bye boogera bamaliriza bakubaganya empawa kubanga juzi Mwai Museveni yabadde ne birthday yakoze ku ssente z'omusolo e Kololo. Sawulidde boogera ku batuju. Mutabani we Nabbanja abadde nga atambula ng'asinkana abantu mu lukale mu bifo ebigule nga siwulira boogera ku batuju. Ne mutabani wa Museveni yennyini nakati nalabye nabo balangirira okutalaaga okwetoloola ekibuga n'eggwanga, siwulira boogerera ku batuju. N'olw'ensonga eyo ebyo byonna bye boogera byakwekwasa. Boogere boogezi nti balemeddwa okukola ku security ate nga security kye babadde nga beewaanisa nti baleeta security. Bwe banga ne security ey'okuuma abantu ebalemye then kiragira ddala nti balemeddwa era balina okugenda bandibadde baagenda nadda. Omwami Enanga alina okuba nga muswavu, teyakomye awo, yagambye n'okugamba nti twandibadde tukwata abo abasirikale be batuteekamu abalina emmundu. Naye nzize mbalaga ebifaananyi eby'enjawulo. Tekyatandikidde Luweero, tekyatandikidde Bombo, wabula ne bwe twali e Busoga mwalaba abasirikale nga batambula bambalidde emmundu nga tebali mu yunifoomu y'amagye. Abamu omu yekka yalina helmet eriko poliisi, abalala bangi nnyo batubeeramu nga balina emmundu. Tubamanyi ffe ekyokulwanyisa kyaffe ye kamera. So Mwami Enanga ne banne ebyo boogera byongera balabisa nti be batemu era singa tufuna obulabe bwonna bebateekateeka otutuusaako obulabe. Yes, tutinamuko okutya emmotoka y'okusigala emmotoka z'okusigala Arua. Kusigala Arua ne Museveni okubaana abakkiriza okutambula Uganda yonna. Nakugambye nti ekyokutambula Uganda yonna eryo eddembe lyaffe lya bwebange, terituweebwa Museveni, lituweebwa amateeka, lituweebwa constitution. So okutambula kwaffe tekusinzidde ku kwagala oba obutayagala obwa Museveni. Tutambula kati nga tebannatutataganya kubanga wabaddewo pressure okuva mu mawanga ag'enjawulo, okuva mu bitongole eby'enjawulo ebiri international n'okuva mu Bannayuganda. Era Mwai Museveni akimanyi twamutwala mu kkooti y'ensi yonna era tulowooza nti y'ensonga lwaki tebannaba kutukolako butemu bwonna. Njagala kyongere n'okulaga Bannayuganda nti ebintu byonna biba birungi, bibeera bya ddembe paka nga poliisi ebikyankalanyiza era poliisi ereeta violence. Everything is safe, everything is peaceful until the police and the military come to antagonize it. So without police interference, without military interference, everything goes safe, everything goes good. Ekyemmotoka ne abantu b'eggulu ne Soroti. Ekyemmotoka zange ng'omuntu saagala gifuula nga nsonga kubanga ndi just muntu omu. Eno struggle ya kutaasa Bannayuganda bonna n'ebyabwe. So saagala kutunira kyamu ng'omuntu omu. Yes, emyaka 5 egimaze okumala emyaka 5 emmotoka zange 2 zaawambibwa mu bumenyi bw'amateeka awo mu Arua newankubadde ng'ekkooti yalagira emmotoka zange bazite baagana okuzita. Kati tulwanira naye tumanyi nti Bannayuganda bangi nnyo abanyigirizibwa era abaawambibwako ebyabwe. Twagala kweddiza eddembe lyaffe ffenna tusobole okufuna eddala ebyaffe mu mateeka sinze ng'omuntu omu. Abantu b'eggulu ne Soroti ebitundu by'otaatalaga. Twali tuteeseteese okugenda mu region ez'enjawulo mu lunaku lumu era olunaku lwe twabeera Embaale lutwalina okubeera Soroti, olunaku lwe twali Lira lutwalina okubeera eggulu. Naye nga bwe mulabye nti kyagejja okusinga bwe twali tukirowooza, abantu baavaayo bangi okusinga bwe twali tulowooza, n'obudde ne kitwala bungi. So twasalawo
buli region tugiwe olunaku olwayo oluli independent. Yeah, and maybe before I proceed, I want to salute the leaders in Alur Belt, Chairman Odonko Walter, Chairman Opio Hassan, Chairman Kepu, and Chairman Alochi Kanan. We are here with them. I'm sorry, Chairman Adoko, Vice Chairman Opio, Coordinator Kepu, and Registrar Alochi. We are here with them, and we shall proceed with them to Arua. I'll take 2 more questions because we have to leave. Yes, Map Media. Yes, Mr. President. Nze Charles Mpanga nkola ne Map Media TV. Bwali mu Eruwero, polisi yavuddeyo n'egamba nti wakozesezza ebigambo ebisosola mu mawanga era eteekateeka okuggulako omusango. Ekintu ekyo kyogerako ki, Mr. President? Balinze bagunziguleko omusango era mbalinze bambulire naki kyenayogedde ekimenya amateeka. Naye nga tebannaba kunzigulako omusango olw'okwogera ku busosoze mu mawanga. Njagala basooke bagule omusango ku Museveni olw'obusosoze mu mawanga nga taboogera bwogezi wabula nga abukola. Njagala batunuulire abakulembera Electoral Commission okwetoola Uganda yonna, batunulire ba DPC okwetoola Uganda yonna, bagende mu bukulembeze bwa SFC, mu bukulembeze bw'amagye, bagende mu Uganda Revenue Authority, bagende mu UNRA, bagende mu State House, bagende mu bitongole bya government yonna balabe baani abaliyo. Then baje bambulire oba bo aba practicinga obusosoze nange yagera ku busosoze ani ayina okuwawaabirwa mu mbuga z'amateeka. No, I'll take the last question. Please ask it in English. Kali. Uganda Sababa TV. Ozoyogera ku bazungu bano abawa Museveni obuyambi. Ate nga bogamba nti be baamuleetera okumuggyako ssente World Bank. Onaakolagana otya nabo ng'ate ogenda nabo obakuba akasa okuyamba bannayuganda ate n'enfuga ey'ebitundu eya federo naye ozogyogerako. Briefly, ogituyitiremu ogenda kikozesa okulakulanya bannayuganda. Siteekateeka kukola kintu kikyamu newankubadde omuntu yenna yenna yandyagadde okukola ekikyamu nga yeekwese mu bukulembeze bwange. Okumala ebbanga ddene bwe babadde bavujjirira badikiteeta naye ate nga boogera ku democracy. Bwe ngende waabwe mbabulira amazima titwagala tubeere bamazima bakole kye boogera era boogere kye bakola so si kubuzaabuza. Ekyo si kirumamu nakati nkyabagamba bwentyo n'omwaka ogujja nja bagamba bwentyo paka nga bakyusizza. Enfuga ey'ebitundu n'enfuga ez'endala zonna zirina kusalibwawoko ku bannayuganda. Nkakasa nti buli kitundu kirina okuganyulwa mu bugagga bwakyo era ebintu ebirungi oba ebyobugagga ebiri mu kitundu birina okusooka kuyamba kitundu ekyo nga tebinaba kugenda walala. Karamoja yandibadde ngagga singa ebyamaguzi bijeyamba. Arua yandibadde ngagga singa ebyobugagga ebiri mu kitundu bijeyamba n'ebitundu ebirala byonna. Naye okusingira ddala kati ekizibu kye tulina kya bwannakyemalira nti ebirowoozo oba birungi oba bibi tebikola makulu. Kati ensonga enkulu gavumenti ya Museveni gy'erina yakwekumira mu buyinza. Twagala kusooka kujjako Museveni then bannayuganda basalewo kkubo ki lye baagala ogendako nga be beesaliddewo. Thank you very much for this. I really have to leave. We'll discuss the rest in Arua. Thank you very much and good morning. Arua, here we come.